Bweti embeera bweri wano e Nalufenya Honorable Robert gyemulengera ye Nalufenya embeera bweti bweri abakatwegattako tubadde munda wali ne batugobawo ne batufulumya ebweru naye era wano wetuli tusobola okubeera nga tulengera buli kimu ekigenda maaso naye nga batufulumiza ebweru naye nga wetwasuze we munda awo wemulengera ekisansa ekyo kati bagambye order from above eze ne bagamba nti mwenna mufulume mudde ebweru ne batuzza wano ebweru ku kkubo ku petrol station webatuzizza so mu kiseera kino wetuli okwongera okulanga tubatuusaako byonna ebigenda mu maaso naye nga deployment y'amaanyi nnyo mu kifo kino deployment yo y'amaanyi nnyo bali bemulengera wali basirikale okweyo petrol station wali bemulengera bonna basirikale ate n'abali muleeya bangi nnyo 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 mu kifo kino e Nalufenya zo road blocks nyingi toyina woyisa kigere toyina woosobola kutambula yembeera eriwo abaana bo we bali wano we batufulumiza abaana ne basalawo okudda wabweru wano we basaliddeko ngenda baba waako bababuuzeeko so bwetyo embeera egenda mu maaso wano e Nalufenya bweyimiridde ekifo kino we bayita ku e Nalufenya we tuli era Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa Uganda ddako omu mwe bamusibidde mu kintu ekyo kye mulengera kyovula aba poliisi magye kukota gaadi wonna waliwo abasirikale bangi nnyo nnyo ngwe nange nabba balengezaako mu balabe naye njagadde mbalage embeera eriwo kati naddala mmwe abali ku the application 9 page nga mugoberera ensonga zonna ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda tugezaako okulanga buli kimu tukibatuusaako nga we nabagambye segirinya tujja batuusaako buli kimu ekigenda mu maaso ttiimu weeri wano abaana baffe we bali wano tulinga abaasuze ku lumbe abaana baffe bonna we bali wano bambi bonna bali awo bamakyete baani tulima bali wano we tusaliddeko abaana baffe beebo tulinga abaasuze ku lumbe because tetusobola kuzikiza Honorable Nabiira ye yasuze naye omwo era mwali akyebase wana bagolose ngena muba waako fena twasuze mamotoka oyo Honorable Kirayanga ngena muba wa ababuzeeko muganda waffe Kirayanga naye yasuze wano mu ngeri emu oba mu ngeri endala oyo Kirayanga ye yeesimbye ne Ssemujju Ibrahim Nganda naye yasuze wano kwongera okulanga enteekateeka yonna tugitambuza so ttiimu eyasuze wano bambi nene nnyo abaana bonna wedda buli ava eruka ng'asibira wano so twasuze wano fenna twabuzeeko kukuma kyoto kutuula wano naye fenna wano we twasuze so embeera bwetyo bweri abakatwegattako era abatugoberera wano ku the updates online page mwebali kubeera nga mugoberera ensonga nabage Mr. Update buli kimu tujja kubeera nga tukibatuusaako ewatali kuzikiza ewatali kuwumuza so abaana beebo wano wetuli wano tetusobola kuvaawo kyovula ba Mr. Update nabagambye sisobola sulaka nga Kyagulanyi Robert Ssentamu ali mu kkomera so yeye embeera fenna wetuli wano twasazeeko dda wetuli tetujja kuvaawo mbagambe Honorable Nabiira ye yasuze omwo mukazi wattu Mr. Update nange nengo wali mabbali wakigudde wani ne nebaka naye nga embeera eri bwetyo wano ku kkomera wetuli bwetutyo yembeera njagala about current situation wano e Nalufenya wetuli butereevu njagala mbatwaleko wali mbalengeze ku mulyango oguyingirayo abasirikale ba deployinzeewo nnyo ndoza mubalengera abasirikale munda n'ebweru bali oyinza okugaa nti koni gwe bakuuma oba oyinza okugaa bakuuma mutujju munda n'ebweru abo bemulengera waggulu awo bonna basirikale eyo kota gaadi gwe mulyango oguyingira awo webatufulumiza because twayingiridde awo netujja tubanga tusejinza bali ndoza mbalengera bonna abateevuunya munda bateevuunyanga munyeera so embeera bwetyo bweri tubagambye nti Honorable Kyagulanyi
katumutwalire ku kyokulya n'ekyokulya ne bakitulemesa. Tugambye Honorable Kyagulanyi, katumutwalire ku kyokulya n'ekyokulya ne bakitulemesa, bo bataddewo embeera mbu basobola okumweweera emmere. Tubagambe emmere yamwe tajja kugirya, kubanga eyamusibye ate yayagala amuwe emmere, eyamukubye yayagala amuwe emmere. Tubagamba tajja kugirya, katumuwe ekyokulya n'ekyokulya, baganya abasajja abo abatemu. Olwekyo embeera bwetyo bweri, abakatwegattako abali ku the Updates Online page nga tugezaako batuusaako current situation happening now live from Nalufenya. Current situation happening now live from Nalufenya. N'olwekyo propaganda gwe mwadde muwulira tibamutadde Honorable Kyagulanyi tannaba kubeera ng'ateebwa, oyo yabadde just propaganda na kubawugula kubajja ku mulamwa gw'amaanyi g'abantu. N'olwekyo babadde babawugula buwuguzi, naye nga muganda waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu President wa Uganda ddako tannaba kubeera ng'ateebwa. Mr. Update wendi nnyo wano, nga we nabagambye tujja baweereza byonna. Twasuze wano nga kyetugezaako okulaba, kyetwagezezaako okulaba lwaki twasuze wano, nga tutya bayinza omufulumya ekiro ne bamutwala mu kifo ekitategeerekeka. Era ky'ovulaba tetwebase, buli omu eriiso ng'alikanudde, buli omu edda motoka efuluma nga tugiteekako amaaso obutagajjaako. Waliwo ayina Apollo ali waliye kati yalaga position ya wali maini Nalufenya munene kati ya yayingirirawo ne guno emiryango gye miryango ebiri kati emiryango gyonna tulina ogitaayiza. Kuliko live kuno eyokubiri, tunako live bbiri, Segirinya kwendi ne Sweet Apple kwali. Nalufenya ina emiryango ebiri, Apollo ataayiza omulyango ogumu, nange ne ntaayiza omulyango ogumu. Tetugenda kujjako zi live zino paka nga mufunye embeera oba ekituufu kyonna ekigenda mu maaso. Kyovola ba Mr. Update mbadde nyina okubeera nga nteekako live bbiri, walonge Mr. Update we beat distance, kale kamba kolere zoom wano awo we basirikale loza mubalengera eyo kota guard em ya basirikale kuliko live bbiri. So Mr. Update njawudde mu live emu eri ku mulyango omulala, endala eri ku mulyango omulala. Bwe bafulumira ku mulyango omulala Segirinya mbaawo, ate bwe bafulumira ku mulyango oguliko Sweet Apple naye abaawo. Yensonga lwaki ntaddewo live bbiri. Ekikwatagana ne Kyagulanyi situma neetuukira, mbagambye okuva jjo sinali yadde ekintu n'ekimu, naye enjala tennuma Mr. Update. Sina njala olw'ensonga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu bwabeera mu kkomera sobola kwebaka. That's why mbadde nnyina okutaayiza ensonda zonna. Emiryango giri ebiri, tewali mulala, tekuli mulyango mulala, giri ebiri. So omulyango gwonna kwe bamufulumiza tubaawo, n'olwekyo osobola okugendako ku live ey'okubiri olaba omulyango A, tulina omulyango A oguliko Sweet Apple n'omulyango B oguliko Mr. Update. Gye miryango ebiri gye tutaayiza Mr. Update nabagamba ekikwatagane Robert Kyagulanyi Ssentamu ntemako n'ensingo n'ogingijjako. Tovola ba nabagamba nti akalu akange nkanoonya 10% nenoonya akalu ka Robert Kyagulanyi Ssentamu 90%. Ensonga lwakubanga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala abeere pulezidenti w'eggwanga Uganda. So zeraivu ebbiri ezigenda maaso tuli ku miryango ebiri, ntaayiza ogumu, Apollo ataayiza ogumu. Awo naye we twasuze, awe mulingira awe mbatunuza kisanse ekyo wansi we twasuze. Kati obukedde ku makya ne batugamba nti muveeyo mwe mutuka muziggyewo, ne batukuserengesa paka eno busala kkubo, kakati badde baagala tukaayane nabo, ne tugaana tujja kaayana nabo era ffe ne tukkiriza okusala ekkubo okudda wansi, naye nga tuli alert. So embeera bwetyo bweri, naye nga amawulire genfuna genakafuna munda bayina olukwesikwesi lwe baagala okukola, breaking news gye njagala okubawa. Bava jimpa wano mukama mushayalinga omulundi gumu mbawe amawulire ku kimu kye baagala okukola abali ku the Updates Online page. Babadde bayina olukwesikwesi
mbu baagala kujjako samples ku Robert Kyagulanyi Centre mbu bagende bamukebere batalina COVID mbu abaalina COVID mbu bamutwale mu quarantine ya 14 days ndozo lengere batandise okuyiya yiya kakati ensonge ya mukwasiza ebabuze babuliddwa kibagamba international community kubanga international community bataddeko tabo babuliddwa kibagamba ensi naddala ensi ezebweru kati batandise okuyiya bagamba tukole tutya olwokuba nti ekirwadde kibayita COVID-19 Bagambe mbera iyo. Soko bantu babulireke ekiri munda. Mbera banange iyo sinundi nyo kutwasuze wano. Kisajja abagenze mutwalire ebyo kulya bagambe na agali ataina era mutusabire. Kweze kwa kwaweo mamulamu. Bakutuwenga mulamu na era fala ino kole kisoboka. Mkulembeze okolachi. Echajjo ateka tukubisemu. Mbabulira bana jeba ngebu ya liko. Amen. Bagala gamba nti bagala kugamba nti alabika ina COVID kati kyebagala ofumba banga amawanga gebweru gababuza mwakutte wachi amawanga gebweru gababuza mwakutte wachi kati amawanga we gababuza nti mwakutte wachi bagala bogere ekintu nga ne international community mbwe solo kibayinga mbo bagala bogere ekintu Mungare International Community esolo chiba inga echa COVID-19. Apo lukwari. Amisela chinongina bwa mkama wangi. Ila kutuwa suze wanona hii. Mungana Tony Sempe wa Chiimba. Na yabe kocha bagamba. Our journalist. International journalist. Webali nyobaze. Abebweru. International journalist. Abebweru na abe Uganda. Bona webali. Iranga bagenda kumuliango. Bajizono kumuliango. B. Segirinya wendi. Mbagei tuwa gabanye miliango sweet apple aliku miliango A, zendiku miliango B. Kulecho, abamba international journalist. Katibata nisoku hii ya, chiba hii ya mbu. Kakati, olokuwa international committee batade kota buwe bagamuwa kute wachi. Katibaga tugambechi, tugamenti tugenda kebe la COVID. Na wanda ya basaja mwateba suwala. Mbu bamukube chiso cha COVID, kati chiba fumba, ila chiba gezako oku hii ya hii ya, chiba gezako kuraba angaba hii ya. Ekibozibozi kya COVID kyebagezaako okulaba nga bayiyiriza sharing ayita muno kyebagezaako okulaba nga bayiyiriza naye kirayika ndoza kiganye naye nga bagezaako nakyo okubeera nga bakifumba muganange embeera kiri wano wekitiibwa ssente embeera eri wano fetwasuze wano kuba tuna lugenda kugamba abantu ba Uganda ne Kyaddondo East nti Kyagulanyi yasuze wano tutuusira mu buliri twaba kutegeeza abantu munna gye muli kati basajja abantu bataddewo embeera Nafuna kutika kutesi mbeera. Jyo magezeza kwa kuwa kuchimukola mtundu ebyenja ulo. Tubebaza. Nete mukola chite mukowa. Futuku mideno. Aina mtuba saba. Mubeko embeaje muteka uo. Mubitundu ya mwenga muba anja Kyagulanyi. Muba anja Kyagulanyi. Government ya Uganda. Muba anja Kyagulanyi. Amubawe nga mulamu. Mami Kyagulanyi. Mutunga fe. Abalaba sika dabali yewe. Na ye tagobla mbuchi. Obunu. Yama mbisebini. Wabwagala nga mbiseta usi. Wabwane mami Kyagulanyi. Kwa chagira chagira jingiramu. Katembele yoko wata mwesi indi yoko. Kitegeza nta amukolechi. Amusibi. So nsawa ntuba Uganda mwena. Buli omu wali. Abanje Kyagulanyi. Abanje government ya Uganda Kyagulanyi. Abanje polisi Kyagulanyi. Mwena abanja. Na fenu kato fenu tuba anja. Baja mtu wachi. Bango. Nye mwena wasili kwa obusizi. Kategulo batu kubye. Batu kubye buzabuza. Bafunza mwena kumi na tano. Nizigena kalabuchi. Lukolondoli. Paka wa Kampala. Netuzi gobele da. Kwa hivyo tuke ngatecha kwenye takulachi. Talini. Netukoma uwa nwa. Enaru fenya. Wetu asuze. Tuga tugenda kuva wano. Paka kwa Kyagulanyi. Mama zumu kwa chini. Abantu bafume na mu Uganda. Tuba sala mutekewo embera. Ebanja polisi ya Uganda ne mwami Museveni batukwasa Kyagulanyi ademo wano nyakalulu kubanga candidate gaba candidate abalaba okola ki bobalaba babanga candidate ateekeddwa okutuka kuli nsonda okwefeta obuli ate olwokuba omusajja atambula tutambuza abantu ne bajja ate lwaki omukwata n'omukola ki n'omusa so abantu ba Uganda mwenabwe buli mulimu ku mulimu gwo sooka oguleke naffe nkwagirese twagulese dda kuba Kyagulanyi kyeyeebase naffe tukoze ekyo twebase naawe kenyini kikwatako naawe kati olwaliro okubaako kyokola
okulwanira eddembe lyo. Eddembe lyo lye lyakyagulanyi, lyakyagulanyi naye lwekyo. Lwakyagwe batulugunyiza, batulugunyiza ggwe olwayo. So assebo ne banyabo tubasaba. Mweweyo, ngana ffe twewaddeyo okujja okusula wano twasize mu mmotoka gaffe. Tetukyalya, tetukyanywa. N'ebyakyayi siyagala kumanya. Kunyaba amaze okola kukyagula. Tonampa kyagulanyi. Sola kwagala kukola kikula. Wane gyayita kola ki? Talya. Anaalya ki? Buli omu amwekengera. Naffe tutegedda kulya. Naawe tolya bw'olya, otambula butambuzi, obeeko ng'ozunga buzunzi, obeeko ky'okola ng'obanja gavumenti, Museveni, poliisi, batukwase kyagulanyi adde anoonya affe ffe takalu kubanga kandidate. Ebyange zito ne ssente bakimba. Meeya abadde owakasanga ti kati angeera kubeera mpaka wa Kyaddondo East. Mwebala okukuliza. Embeera yeyo eri wano kambayo ku muganda wange ne nokufulaga beyala muganda affe kira yange naye abeeko kyayogera bannayuganda mwena mwebale kwebereramu esaa mwebereremu yonna gye muli ffe tulumbye tulasuze eno twagala omubanda bamute naye tebannamuta bannakira bannange mbegayiridde gyo mwebereddemu nakati mwebereremu tulina okununula eggwanga lino tulina okwebereramu bannange mbeerereewo mubanda mbeerereewo bannayuganda temutya kufa kuba ffenna tugenda kufa lwerugendo ffenna tugenda kufa teri agenda sigala ku nsi okubeera nga ndi mwavu okubeera nga mbonaabona afudde akolaki asinga ekyo mwena gye muli bannayuganda yesaawa mwebereremu misa apudete agenda bawa apudetes eziriwo naye sofa muibanda tebannamuta tulinze tulabe era mulaba amagye geetoolodde poliisi eri everywhere neve tusigala ku kimu mwebereremu bannakira mwenna mwebereremu gyo mwasanyusiza mweberereddemu muddeyo mukole ekyo ekimu mukama abakulu oyo omuganda ffe kira yanga ye Nuupu Fulaga Beyala owakira munisipalite ye Nuupu Fulaga Beyala owakira munisipalite gezaako bawa embeera yonna egenda maaso komuledi Machete naye yasuze wano agenda kubaako kyabagamba komuledi waffe Machete update live zeyi Machete mbeera ngiraba ya bunkenke oli kabuleke fast kisobola bagamba nti buli yakoze kyeyakoze yesterday kikubisemu emirundi ebiri olwayo teri kuseka mpozi katono nnyo komuledi Machete nga emubawa baabo bafulumizza ebimotoka biibyo bifuluma tetumanyi kigendererwa batandise okufulumya ebimotoka bino bye bayita mamba kansooke mbibalage then mbawe komuledi Machete gwe twasuze naye wano biibyo bimamba bali mu kubifulumya na Rufenya tetumanyi kigendererwa ziizo mamba bali mu kuzifulumya na Rufenya ziizo mamba ziri mu kufuluma mu kiseera kino sera kino mamba zifuluma mamba zifulumye eri munda muna Rufenya era abaana baffe bagezaako okuzeetegereza munda bayinza omutwalira omwo mu mamba manyi bano bayaayi abaana baffe bagezezaako okuzeetegereza naye batugambye taliimu so embeera bwetyo bweri komuledi Machete gyembadde nkyabagamba omuntu yenna akozese kyalina obw'ebigambo abyogere owadde atambule ashiralinga ashiralinge wabula ekikulu agukume agukume oba mwami Museveni n'ekibondo kye bawulira ngwala yenna asobola okuba engwala agikube saagala kulaba mbizi okuba anatte andwa asobola kutta bakongozi musooke munoonye abakongozi b'emmanda kanyunyusi Museveni bonna mubasaanyeewo naffe tugenda kujja tuyegateko sisiza bukyayi wabula nabo batusigamu bukyayi kubanga ngesaawa eno nsobola okunaba nsobonza nga tegunayaka naye amaaso gange bagakuipasikule omukono bagukubye so nabo kitegeeza omubbi ajja azze kubba oba okutta ababbi bazze kubba bano banaina kutta buli omu kyakola kikole kubanga ekyo kyokola kyekigenda okuyamba Mr. President waffe buno obusajja omusesema nenze njagala basuubiza bonna baganda mukimanye nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nkolongo ne bw'ogirya erina eggumba ery'enjawulo eryekyusiza mu lubuto neyekuyuza olubuto kati Museveni yalidde Kyagulanyi agenda muyuza akataago so nno kyemugamba ayina emikisa ebiri nga bwe bazimba ku mazzi yeesuula emmazzi oba yenyike mu asidi abule bubuzi kuba bw'atabule
tugenda kumunonya wabe twaze tatwaja kumuwa kulanga waga utahabwa twaja moja ofe twagala ntebe nene so bana Uganda buli omakole kya inokola buli omakole kya asobola wabula mu kicho badokola bulijjo kikubise mu minundi esatu Oyo komuledi wa Femachete nga tuli wano mulengera obusajja bwetoolodde enetoolola etali ya bulijjo Oyo komuledi wa Femachete mbalaba muliko bangi nnyo naye kulwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mwenamba saba musheyalinge deployment yamanyi nnyo wano abasirikale bangi batevunyanga munyera oyinza okugamba nti mutujju gwe batadde wano naye nga gwe batadde wano revolutionalist bakutte embooko amasasi gali mu kyemba kugamba twewuunya kiki ekigenda maaso naddala wano ku the updates online page so embeera bwetu bweri abali wano ku the updates online page tugezaako okulabanga embeera ena tugitambuza nga bwe yino tutambula naye nga abaana we bali wano bangi nnyo abaana we bali bangi nnyo abaana we bali bangi nnyo okwongera okulanga embeera yonna ebatuukako abaana we bali bangi kulabanga embeera ebatuukako eri entrance buli kamera bajanalist bonna bazze aba BBC mbalabyewo CNN mbalabyewo Al Jazeera mbalabyewo waliwo ne TV ebiri Amsterdam International Television nayo ngirabyewo wano TV ya Netherlands nayo weeri wano Amsterdam International Television nabo bazze waliwo TV emwera Media House ye Germany the German Broadcasting Service nayo weeri so amawulire mu ggwanga Uganda gonna gali wano TV stations eze Uganda weziri NBS weri waliwo bagana Faven TV Aben TV no twasuze nabo wano kamatoka kabwe kasuze wano era be bamukwe basindikiriza okulabanga babagamba bafulume wali munda we twabadde so embeera bwete weri naddala abatulaba naye nga Honorable ali mu kintu ekyo kyemulengera naye ekkomera lino linako waggulu linako ne wansi wanseri waliyo go down yeyo gye bateeka abantu baffe ne babateeka eyo ne babatulugunyiza eyo tetumanyi oba busajja tebuli mu mutulugunya waffe ffena tuli bweru tebakkiriza muntu amulaba olwokuba bamanyi nti embeera gyalimu si nnungi so ye embeera eriwo era okutya kwaffe wekuli tugamba nti busajja buyinza omutuusaako obulabi kubanga tebakkiriza muntu yenna kumutuukako tebakkiriza muntu yenna kumutuukako olwokuba nti tali mu good conditions ali mu mbeera ekaabya amaziga kyovolaba batya omuntu yenna okubeera ng'amutuukako kubanga asobola okujja n'abuulira abantu nti omusajja ali bubi nnyo so y'ensonga lwaki tebakkiriza amutuukako waliwo akamotoka wano akafuluma abaana baffe bagezaako okwetegereza kakali kafuluma bonna lufeenya abaana baffe bakalingiza munda balabe oba taliimu abaana bakyaketegereza bakyakacekera tuli entitled to okumanya pulezidenti waffe waawe wadda naye abaana bakyetegereza ndowooza nga taliimu bakatadde bakagambye genda wetuli wano tuli alati nnyo n'okusinga bwe tubadde mabega wonna soka lwaki wano twasuzeewo kyatusuzizza wano kulabanga buli kimu tukibategeeza ekigenda mu maaso mu ggwanga Uganda n'okubategeeza embeera yonna egenda komuleti kyekiriwo muganda wange kale muzeyi tubabuulire kyekiriwo mambi mwebale kulaga mutima omutima tugulina gwakulwanirira ggwanga lyaffe si lwa Bobi Wine yekka naye nange ndi Bobi Wine naawe antudde eyo beera Bobi Wine kulwanirira ensi yo wemirombe kulwanirira ensi yo n'abazzukulu naawe bali kujukira tewalwanirira emirembe gy'eggwanga lyange byebyo ebyange Mr. Honorable amiina embeera bwetyo bweri bakomuledi bonna we bali wano amiina gende kuva Kampala saawa 12 naye nsooka okwebaliza ddala bannayuganda yonna gye muli okuva Arua okutuuka eri wansi e Masaka mwakoze ekintu kya ttendo nnyo okubeerera mu pulezidenti waffe kuba kyekintu kyokka kyetukola Mbe toyanza nnyo muzeyi. Muzami wa pawa. Muzeyi toyanziza nnyo. Toyanziza nnyo muzeyi.
electoral commission yagamba wabereo campaign nelambula chagulanyi bwagenda ku radio bazijjako ne bamukwaza ne bamugoba chagulanyi bwagezako okumeetinga ne bwabayagala kumeetinga muntu omunaga matijjakala kumeetinga abantu babiri obo omuwali ne bamukiriza so kati ya makubo gonna avenues zonna bazi tujjako Ane mufune biyo kunywa lapo. Otherwise bana Uganda mwena mwebale nyo bana ite mujjako. Supermarket. Ibimisema nyo. Mwegulire byamu. Mwemukira. Sajja tuwabe. So far bye byange. Bana Kampala ntuse bulungi nyo era tugenda kulwana olutalo mutu. Amina. Bantu bache yongera maso kwiwa wana muganda ange bako cho yongera we bali kujja na rufenya kuyimira na president. Amina. Amanya ne dowozi kansala Saddam ngambera ndiko. Na inganze ni musanyu fulera. Ale ngere kufuna na Uganda mwe na abasobodo ko. Oliya ina. Musajja atwande yo kasente wana. Kemulabi. Kube cha mazima. Tulino kwebe. Ono wakaloli. Eno government ewulira abantu bekalakasa. Sono rechi yona joli beranga we wakukubo beranga we kalakasa tubanje president wape. Kwe chama zima chenyini, embele nujetulimu, iraga, inajiraga, mbele ya bulicho. Sono recho, tuweberelemu, tuwelenge tukunga abantu, yonajetuli, webaka buange, akume. Embele abu yetu weri, bagana tuwache agira maso na ukugira. Kuzikiza, tali kuzikiza, wana yunganda kuina. Bambi, kansokwe mkweba, zemweba li kujia wano kuimila na presidenti. Yonajemuli, tali kuzikiza, mkwatiremu. Tuino kubanga tukugula abantu bano abatuzanyide ku mitwe emyaka 3 mu 5 olisente gwenzi wandi walu musajja atwande wana akasente mufune byo kunywa u mbe ke ntuka chuka je tutekawo afiro mancho yagala istaff de kwebaza bali byo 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 kokoze yatukiriza kuso kisiko kweli amina embera bwetu bweli abakatwega tako mbadde wano waddewo walu musajja da itabo bambi wa kalole naga Mr. Update emitwale eje satugulira mu abaana ebyokunywa abasuze wano tulinga abasuze kulumbe kati ngoli bwana jana agamba nti mugule eyo obujjawo obulumbe so musajja oyo tumwebaza muganda ffe abadde wa kalole naye agambye abeera kayunga bugerere gena maso ffe mbere eriwo twasuze wano basuze moroka za faawo nono Mr. Pretty gwe mulaba yasuze ali mabega wa role byayezawo kijaketi kye ne yeebaka wansi empewo yasuze mufuuwa yebannaye mwebeeremu mwebeeremu kuba nze ŋŋanze amanya gange bampita amaliro Charles abasinga bamanyinga mumbere naka vegetaria bansiba naye era Mr. Pletio ne yafaayo kati mpayo vegetaria bannaye abasinga yo amanyinga ngenda kugwamu amaanyi naye naye yongera gweyongeza maanyi baganda bange nawe w'oli zanya pati yo nga bw'osobola lwana nga bw'osobola banna ebyange byebyo sina bingi amina oyo muganda waffe ffe twamujja ekitalya bye bali ku baana baffe be twajja ekitalya bambi olaba takyerabiranga yeebaza agasegiri nyamwanzi gy'ekitalya that's very good bambi asiima twamujja ekitalya twamujja ekitalya omwana oyo be baana bennalwanirira Mr. Update abali amakumi ana mu abatano batwasigazaayo munaana nabo bajja vaayo mpolampola kasooke tulwanire pulezidenti aveeyo kasooke tulwanire pulezidenti aveeyo ne bambi bantu bonna banneebaza nze banneeyi ntidde musajja adde ayitawo wa kalole nanga Mr. Update emitwalo esatu giijo abaana bagulira obuugi babateremu sukaali mufumbiraawo kanu imagini gamba yeeyo embeera egenda mu maaso embeera bwetyo egenda mu maaso nti omuntu ng'oyo bambi ayimirira mu struggle bwatyo n'agamukaaka akantu kabatambuze tomuyita wa kusaaga oyo omanya munnammwe oyo omanya munnammwe nnyo omuntu akola ekintu bwe kityo waliwo akamotoka akayingidde munda akagiddeko abasirikale nako katwongere okuketegereza tulina wali ttiimu kabiriiti ekwasaganya ensonga zonna ez'okulaba nga buli kimu tukifuna bulungi nnyo era mmwe mwekuumira wano ku the Update online page buli kimu mugenda kubeera nga mukifuna naye nga mulina okumanya nti buli motoka efuluma wano naffe tuteekawo embeera okulaba nga tumanya ani afulumiddemu kubanga bayinza okufulumya pulezidenti waffe ne bamutwala mu kifo ekitatantegeerekeka nga tetumanyi naye kyetwawe twogerera wano akyaliwo bwe twogerera
wano akyaliwo abantu bangi bongera okutuuka mu kifo kino abantu abwe mulengera ku mulyanga awo bongera okutuuka mu kifo kino so embeera bwetyo bweri abakatwegattako abali ku the updates online page nga tugezaako okulaba ensonga zonna tuzibawa so ndi wano mu nsonga eno okulanga pulezidenti wa Uganda ddako tulaba ng'ayimbulwa nabagee segirinya nze kikwatagane kyagulanyi sizikiza ekikwatagane kyagulanyi kikwatagane kyagulanyi sissa mukono Katiriita Victoria olulala njakugoba ku page mbadde nkyebaza oli ali kuno nga oli kuno oli munyampi ng'oyogera ebyekisulo nga kino kiriita Victoria simanya nsubuga next time I block you kye kikuleeta wano nga toyagala kuwuliriza byenjogera bane mujja tu ojja kunjogeza ebigambo ebitali birungi ate nga ndi mukulembeze gwe kiriita Victoria stupid tuli munnaku bakutte kyagulanyi ono baba nze mutaddeka ayogere ngaluwe ensonga tegenda ba eta jenyino kusoko okuyisa ujenyino soko okwogera gwe kiriita Victoria stupid sera kosa ulimi ono naye munsonyiwe mbadde nyino kivumamu kidemu kikomenti nge wano kibulokinge gena ku page endala tuli munnaku kiwandiika bya kisiru simanya liita Victoria stupid sera kosa ulimi olwo naye abantu abamu tulina okubatabukiramu kidemu kiwandiike wano naye si kibulokinge tuli banyivu munnange ewali omulema tebaweterawo nga lutoyogera bya kisiru byo wano mbooye abadde ayogera nenjogera kugeeyo omusajja abadde ayita wano n'ayamba abaana baali toyagala mwebaze kiringa embizi ama mwebale kubaako bibeera muno mufeeka akawunti kati bibeeyo byaimuku bibeera mufeeka akawunti byo bibeera omwo mufeeka akawunti stupid tuli mu mbeera ya nnaku olyajja leeka wuno ebigambo ebyokusaagirira nze nasuze wano nze gw'omanyira gwe kiriita Victoria kiringa embizi ama bakatwegattako embeera bwetyo bweri munasonyiwa okuukako waya bino binyampi bya NRM biri mu afeeka akawunti bijja biwandiika ebyekisibo twasuze wano sagirinya nasuze wano sinneebakako kamalage bwenfaanana ndaba bwenfaanana mulaye bwenfaanana nasuze wano ninda pulezidenti tewali ayinamufulumya kale ate tugezaako bategeeza kigenda mu maaso namwe mbeera yinfomud kyobola abantu bafe oba baba batya ama mwebale kubaako mwebale kubeera ng'amugoberera ensonga zonna Mr. Update mumpulira nko nga nkosiza olulimi bwe lutyo naye ndi munyiivu kubanga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu mwali mu kkomera ndi munyiivu kiddemu kikomentinge wano ngera kibulokinga ekyo kiriita Victoria ama abakatwegattako embeera bwetyo bweri mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu abongera okuyiwa abawanvu n'abampi okwongera okubeera nga bajja mu kifo kino bongera okubeera nga bajja mu kifo kino abawanvu n'abampi bakyayongera okubeera nga babayiwa mu kifo kino bongera okubeera nga babayiwa mu kifo kino tetumanyi mbeera egenda mu maaso bambi gwali kuno nga ssanyu lyo nga bakutte Kyagulanyi tubadde tusaba live eno giveeko kubanga tugenda ku bulokinga ate oyinza otwogeza n'ekigambo ekitali kirungi oyinza otwogeza ekigambo ekitali kirungi so ali kuno nga omanyi nti gwe byetwogera toyagala biwulira era ng'oli musanyufu nnyo n'okusibwa kwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu twesonyiwe va ku peji yaffe genda fe tuli maziga tuli ku bunkenke oluvannyuma lw'okubeera nga bakutte Kyagulanyi Robert Ssentamu so abakatwegattako y'embeera eriwo nsaba mwenna abali gye muli buli omu akole kyalina okukola okulaba nga tulwanirira Robert Kyagulanyi Ssentamu buli omu akole kyalina okukola okulaba nga tulwanirira Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri emu oba mu ngeri endala mune tuli banyiivu senasuze wano ensiri erimidde egyo gye mulaba ensiri zasuze zitumeketa paka budde kukya naye nga letuzikiza jangu obeeko kyoyogera.
Mane mwasuze mtia, wana struggle banange. Mr. Museveni tuongele kula wala. Tukuwa desawe, tuge na kugalo bridge yeyo, nga dapati mchimoro kalisicha ingina. Tukuwa desawe mungu wakate chivanda. Mwasuze wano, mche muzabuza, mkuse mchimu chune na kukule. Tukuwa desawe mungu, ya mutande bobiwa in otherwise. Tugena kukula kuchichetuli. Tugena kuwa tolugudu wa momo ne mwako ni mbira kusentu msive. So we kuwa neneva no, usolo kutachiva anda. Tugena kukula kuchichetuli. Yesawe muwe tunula kusawa yo. Abana batabuse. Bagamba wetaga onolebo chagulanyi sentamu. Uberanga ayimbulwa. Unconditionally. Wetaga Robert chagulanyi sentamu. Okubiranga ayimbulwa unconditionally. Watali kakwakulizo kona. So twetaaga mukama wafe okubiranga ayimbulwa unconditionally. Watali kakwakulizo kona. So yembera eriwo kati abali ku the updates online page. Mwebale kubako. Mwebale kubiranga mugoberere ensonga zonna ezigenda maso mugwanga Uganda. Tugezaako okulanga tuba buli kimu ekigenda maso wano ku the updates online page na yenga tetunaba kufuna mawulire marungi eri Robert Kyagulanyi Ssentamu sagala kujja wano bawa mawulire gatali matufu tetuna mawulire gonna ge twafunye Robert Kyagulanyi Ssentamu nga gasanyu mawulire gonna ge tufuna gannaku banju ya davamu musayi mungi nnyo oluvannyuma lw'okubeera nga yafumitiddwa ekiso. So yabadde avamu omusayi mungi nnyo. Oluvannyuma lw'okubeera nga yafumitiddwa ekiso. Ekyokubiri tannafuna any medical attention okulaba nga ajjanjabibwa. Tannafuna any medical attention okubeera nga akola ki ajjanjabibwa. Wali omuganda fe alina kyayagala okubaako okwogera. Yes, bannayuganda mwenna tubakubiriza yo naina buli muntu yena na jali temunywere kyetukoze ffe tulinde ku fronti abasigaddeyo mu pika ekintu kunga bannakireka bonnabona bannakira munisipalite kireka ekireka kireka sento kireka si kamuli e kamuli b kireka wadi kyaliwajala wadi kirinya wadi weyogerere wadi kimwanyi wadi bannange munywere saidi zeyo mukole ekyetagisa kyona kyona kubanga kosentu waffe bamuta tetulumbye ku fronti mwemubeereeyo katuseeseemu eno mwemukole ekibuga ekirina okubeera twasuze wano wenyininyini enalufenya tetunavaawo ate nga tetusuubira kuvaawo okutuusa nga pulezidenti waffe bamutadde bisanda jeri gemanyi abasinga bamanyi ng'emusi jerijeri kansala wa Kireka B agenda ogikikirira ku munisipalite tuli wano mukadde kano twagala kugenda kweyongerako wali tulaba embeera eri etya tujja okuba nga tubategeeza ekintu kiri kisya saidi zeeyo mugira mutambuza enjiri mukole kyona kyona ekyetaagisa ffe tuli ku fronti tulumbye. Amina muganda waffe naye agezezaako okubategeeza embeera eriwo abadde abegezaako bategeeza embeera eriwo mu ngeri emu oba mu ngeri endala. So bwetyo bwe tuyimiridde nga we tuli wano tewali kuzikiza. Mbagambye ndi ku mulyango ogumu ne bannange bali ku mulyango ogumu. So yembeera eriwo kati kaŋŋende close Mr. Update. Kaŋŋende mwongere okuwera waliwo happening now eriwo. Waliwo amawulire agaakagwawo katikati. Waliwo amawulire agaakagwawo katikati. Mushiyalinge. Waliwo happening now agaakagwawo katikati. Waliwo happening now yakagwawo katikati katugende tujibawe mu ngeri emu oba mu ngeri ndala. Apollo kugambye
I'm requesting you. You have to follow the procedure. I think you know that. What's the procedure? You know them. You know, people have said that no one can go and so on. So what's the What are they putting? I don't know. Say that you don't really know that. Mbeera bwetyo bweri mukwano gwange atulaba omwogezi w'ekibiina n'omuwandiisi waakyo kibamukwatidde tewabaddewo musango yabadde akola campaign n'abalala gye bakola nga bacandidates abalala naye ye bwomukwata nojo n'omuleeta wano ngaomukubye n'omutukubya bamusomese n'ekiso ekyo kituluma ekisinga okukuluma ne baluya be tebamukkirize tebabakkiriza kumutuukako kale ate omuntu omusibi ate omuga ne baluya be tebalina mutuukako omuga ne baluya be tebalina kumutuukako ogamba talina nakufuna mmere mbumu abapoliisi ate mumwagala mumuwe mmere mmere yabwe twagiganye bagiye honorable waffe president waffe tayinza kulya mmere yammwe mwe abamusibye ate mumugaa ti mumuwa ate ekyokulya ate mwe abatamwagala kati ate atakwagala atakuwa ati ekyokulya katubagamba kale katwaleyo ekyokulya tukyomukama waffe nakyo bakigaanye so tumanyi kye batya ti engeri gye yakubiddwa ennyo tali mu good condition kati batya nti bwetunaamugendako tugenda kujja tubuulire public embeera gy'alimu kituufu public olwedde ekimanyi ti oli avaamu musaayi mwamufumisa ekiso mu mbirizi mwamufumisa ekiso ensi yonna ekimanyi ensi yonna ekimanyi nti mwamukubye poisonous substance ensi yonna ekimanyi nti Kyagulanyi Robert Ssentamu ali mu mbeera ekaabya amaziga ekyo ensi yonna ekimanyi olwekyo mutiira bwereerefu ogendayo okumulaba kubanga embeera gy'alimu olwedde tugimanyi kisi nnungi mbi tumanyi kye mutya kati waliwo amagezi mbu ge badde baagala okuyiiyayiiya era nga funye wano nga bayiiyayiiya babadde baagala bagambye mbu bagenda mukebera COVID-19 era results ziveeyo ng'alina mbu bamutwale mu kalantiini ya 14 days ebyo bazze babikola ebbanga lyonna kati bagezaako okuyiiyayiiya ne bambi mbabuulira temukemebwa temukemebwa baba tugambye nti ekyo nakyo bali mu kukiyiiya bagambe nti bamututte bamukebedde ng'alina covid kati bamututte mu kalantiini mu buno mwabadde atambulira ekyo nakyo batugambye bali mu kukiyiiya eno gavumenti terina kyetasobola kukola kubanga tebakyaswala baswaza buswaza nolwekyo ekyo nakyo wemukikola mugenda kuba mwetamidde akalimu obuwuka nolwekyo buli kye mugezaako okufumba kyonna tubalaba mwatubuzaabuzizza ekiro ne mufulumya no konvoyi nga nene nga mwefudde mbu mufulumiza mumututte ne tugigoberera kubaffe tugaa nti omulimbo omuwerekera paka ku mulyango twagenza okkizuula nga muli ku divisionary naye era twabasalidde namufe amagezi abamu twabagoberedde abala ne basigala wano mwadde manyi ffena tujja kuvaawo tulobe tubeere ku konvoyi gye mwafulumiza mbu mututte naye twagenza era okwekanga nga tebamuggyewo wano nga wano waali n'olwekyo tugenda kubeera wano nga bwe twasuzeewo paka nga Robert Kyagulanyi Ssentamu mu muyimbudde unconditionally because tewali nsonga lwaki Kyagulanyi Robert Ssentamu akyali mu kaduukulu tewali nsonga mumutuwa omuntu waffe tumutwale mu ddwaliro ekisooka mwamukubya obutwa ekyensi yonna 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 ekimanyi kyemwakoze nolwekyo tetugenda kukkiriza tugenda kubeerawo wano oba mututta mututte naye manyi temusobola kututta ffenna mwadde mutasoteekawo information egamba mbu ayimbuddwa ateereddwa ate nga si kituufu
Elanga timu ya NRM muyegezako kutambuza information wetu lokuba anti byo mpira gwaji tuddemu abantu bonna bakambwe. Olwekyo yembera eriwo wano enalufenya wetu. Tuyanza nyo ana ko. Yo yo fola lebo sekiri. Yo fola lebo kama sekiri. Mere ko so chai ganda wani. Ari ya media. Bera watu wali abatulaba mawulire si malungi nnyo mawulire gannaku nnyo naye nga atwagala obategeeza tife twakedde bumale twagumbye mu nfo tife twagumbye dda mu nfo twagumbye dda mu nfo ranga obudde bwonna challenging, but we're going to be here. So I would be in Nakawa West campaigning because that's where I'm running for MP. But it's important that I participate in making sure that our presidential candidate is released. So obviously they've cut his feet. Yesterday was meant to campaign in Luka, he did not, they arrested him. Today he's meant to be in Biji, he's meant to be in Masaka, he's meant to be in Karungu. But you know, all that now looks to be unlikely to happen. So without a doubt, they get to cut his feet. But regardless, we are here. Eventually, when they get to release him, we'll start from where we have stopped. We have to go to Mbiji, we'll have to go to Masaka, we'll have to go to Lokalungu, and all the other places. Of course, the challenge there is that the days are few, and it's deliberate. It's deliberate. When they hold him here, even for just one day, it hurts us, because we had about 53 days to campaign in 146 districts. It's a tall order, so this is deliberate, but we keep soldiering on. We know for a fact that we are swimming against the tide, and we've got to swim nonetheless. Thank you. That's Joel Semi, he's spokesperson of the National Unity Platform. Mr. Update, yes, secretary, who is also a candidate of the Standing Member of Parliament. Yesterday we saw you chasing down this homeboy. That's the news. What are you doing? Yeah, it's quite absurd that our presidential candidate, that the MUP, Fagabella, Alabama, Chandra, Sintam, is illegally incarcerated here at the Fulham prison. So we are here to demand for his release and conditional release because apparently he is in critical condition. So we shall be here until our Fagabella is released. Hasn't this affected your own campaign? Yeah, it affected my campaign because the mayor is supposed to be in the jurisdiction. That's currently not the campaign. For MPship, but I cannot when my president is incarcerated here at Lakefield prison. Thank you very much, Sigrid. Well, that is what is going on. Yeah.
era bweto bwekyali tuli wano twakedde nanga tulinda kintu kimu budde buno ndabanga mbaka wa Kampala era nga Lord Mayor to be Nabila Nagai naye motoka ye so mbeera bwetyo bwebi mawulire si malungi mawulire gannaku mawulire gannyiike naye nga ffe tukyali wano ffe tukyali wano Chariyo, ni kula hivyo nenda ku. So mbera bwetu bwe chali. Mbera bwetu bwe chali tuli wano tukyalinze tulaba kye kigenda mu maaso. Yenga bantu bakedde mwogezi w'ekibiina waali wandiisi waali balawyers ba NUP bonna webali so everyone is here gezaako okulaba nga tutetenkanya tusobole okulaba nga twongera okubeera nga tubanja omuntu waffe president wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu so tukyaliwo tukyaliwo tusobola okulaba nga abantu bano twongera okubeera nga tubalabisa kubanga bano abasajja beetaaga kubeera nga bakola ki nga tubalabisa sajja bakedde wano bayitirivu namawulire emotoka ya Electoral Commission gye baatuwa erimu kufuluma emotoka ya Electoral Commission etekeddwa okubeera nga ekuuma Robert Kyagulanyi Ssentamu erimu kufuluma ndabanga embeera eri wano batandise okukwata abantu
Hona mwepita ekifosi kituufu ekyo kati mawulire semabi abasajja ate batandise okubeera nga bakwata abantu wano eriyo abantu babiri bebakutte wano wenyininyini wetuli eriyo abantu babiri bebakutte eriyo abantu babiri bebakutte wano era lufeenya Ohoho lero runonno bazze abasajja nga bali muleya nga bali mu caravan ne batandika okubeera nga bakwata abantu Sikitufu kino. Kifo kino kitandise okubeera nga kiwunya zizi mukwano gwange atulaba. Ekifo kino kitandise okubeera nga kiyingiramu abatujju obudde buno. Segirinya. Bakute Segirinya Muhammad. Breaking news. Bakute Segirinya Muhammad. Bakute Segirinya Muhammad. Breaking news. Mr. Update akwatiddwa. Thank you.